Hi guys, this is Phoebe97. Thanks for coming back. Guys, how to send money home and even the actual time to send money home. Awe tuli watu cha simbi dama kanda. Kale mganda wange, wete gike. Natona chikola, kuona kade. Natona baku baku chokulida, kuona kade. Webale, mwena baku na keda mbaga lanyo. Mwah. The case flying. Mwah. Nange mkante. Chulid, tu sindika tutia sente waka. First of all, tutandiki de Uganda. Ofunye, omuntu gwesiga. Bao, mama, o, tata, o, omuntu yena gwesiga e Uganda, mukwano gwo. Chitegeda? Nandi tandisene mukwano gwo. Uwa mukwano gwo so gamba, ah, kakuwe mbuga za mateka. Na yu Uganda o. Anyway, gufuna mtu yena gwesiga. Kubanga banange tetusobola gambo nina bank account kubana teka nga sente zange omwala buna yimu yayi. Nzo kweza message ni tatuka. Chulit. Na yitandikide Uganda ufunya omuntu. Oyo abalanga next of kin wo buli woda boda bino ku company we talatala wadda woda. Omutegezezaako n'abantu babiri ngoba basatu. Chulit. Tuli eno. Tuze kuchee, tulinye. Bobo sindika sente zo. To sindika mwezi gumu. Kuja kungo inechizi. Standikira kumyezi ebiri. Bobo sindikira. Bobo mfuna. Ito chuwede. Ndega muntu, kansubire ntino wajuku wechifana nye. Eyori, tuagala amanya amatufu. Ngo sindika sente e Uganda. Amanya amatufu agori, go sindikira. Aino kubanga ina smartphone. Bank account eiyo ngajimanyi. Ateka yote sente. Bosindi kila omuntu sente omulundi okusoka. Akaise okatono. Naziria todda mumu sendi ingira. Nakubula nkanya. Ubaka lugo kubile wogo kumeka todda mumu sendi ingira. Awo tuvudeo. Wayo ndaga muntu na manya matufu agaliko. Photocopy. Sindika sente. Omalo sindika sente. Kuba ekifaananyi olupapula oluweerezeeyo kalenga kalisiti oluweerezeeyo balabe serial number oli basobola omuwa ssente ssente zo bw'ozisindika zijira ku lupapula zeekonvertinga okitegeera zeekonvertinga nga zitugeza osindisa emiliyoni emu bw'osindika miliyoni emu ni batema ku sente zibatemyeko ni bakugamba nti kati kuliko mitwalo 9 zezo zaba ino kujjako takugamba mbwate za 38 baba bamaze okutema ko kiba kiwedde gozola bakukuru papula mu Luganda zezo zaba ino kujjayo exactly no bwatano obabugenderako ngato na sindika sente bino wa manga soko gende ku Google obuze convert 100 riyal, 1,000 riyal to Ugandan shilling. Olabezi bakuwa. Bwela kuwa emitwalo chenda. Jayo sente. Bwela kuwa emitwalo kakadde. Jayo sente. Bwela kuwa emitwalo chinana mwenda. Jayo sente. Like sindika. Ononsonywa. Sindika. Nechidala. Obudde bw'okusindikira mu sente bwebuno. To sindika sente ngo mwezi guweddeko. Basale pressure. Buli omu aba sindika baba bagenda kutema omusolo nga mungi. To sindikira mu budde bwa kisibo. Like bagenda kusibulukuka. Totawana. Simanya yidi wichiba na atero subuluka. Totawana. Linda byonna bigwe uliko sindika akasente ko. Akasente kaffe tukasindika mu makati ga mwezi. Abanyazi baba tebanyagulula nnyo. Ekirala. Akasente kafaku. Kawele kama teko ya baka jayo mugambe zino. Zikule westi. Zino zovu nterayo. Ovu mfuna. Banka jente do kozesa. Kozesa Transfast Worldwide. Jien kozesa. Si kozesa Western Union. Kubanga abamu munange baka mabafe tugeza kubagamba. Tukozesa enkola ya STCP. Tebabifako era tebagala bimanya tayagala na chuulira ekyo kyabadde akola kyayagala okola naye muulemereko nnyo
estipenze najivako engeri transfast worldwide tahwiro je nkolero obulungi etema akasente katonotono singa Western Union chovola ba na sala pressure nengamba katugenderawo ekirungi batera okunyogera mu kwawo akasente nomanya kale emitwalo 10 je bampadde njiwadde bali akange kakatuuka obulungi n'omusolo gwe bansasulidde wokitegeera n'okusobola okutuuka akasente k'obulungi weese bulungi omwezi ogubaga n'atera okuggwako wefuula omulungi nyo sobola okubasikiriza webaba balungi bakwongeremu obwo obusente bwe bakuwa bwe bukolanga tax ye Uganda obanga embwa ze Uganda zitema okusinga bana abatuwa ssente bannanga embwa ze Uganda zitema emitwalo 18 jonna jukira bakusasulira omusolo bano ogwabwe okusindika nga ono ogamba olukumi olusindika ssente bano bawalusaga abe Uganda ne balyoka batema 18 omwana omu yangamba yasindika miliyoni 2 bamutema emitwalo 5 ogwawo n'ekigwo n'okaaba 5 nengate ku miliyoni 2 at least muyinza temaka emitwalo nga 2 10 batubonyabonya kyokka neno nagye tuli batubonyabonya naye tugume naye at least kozesa ku Transfast Bank tukoza eyo eri buli wamu kumpi abeera n'ekipapula kibeerako ebiwandiko nga bya blue ne white sibadde nakyo nandi kibalazeeko waneeno kubanga eri navaayo mu taboko so kati ndi wano wensimbidde amakanda so nkiddamu bw'oba osendinga ssente genda ku Google nga tonnaba kusendinga ssente olabe okonvertinga rate yayimiridde etya convert 1000 real to Ugandan shillings ze bakuleetera mukwano olaba akakadde yanguwa niwe gutaba ku nkomerero ya mwezi sindika sawa yonna byekyanga banange sindika kubanga nze we nali nakajja nga nali nakajja omu mwezi gwali gwa kubana ja January gwa kubiri gwa kusatu ngo kusatu nemba nga nsindika ssente bannange luyalo yali kukakadde abe Uganda nepate makeza wete ngamba singa kale wekiri olwaddako nebeera ku 9 awo mu COVID nedda ebeera ku 9 olwaddako nebeera ku 8 mu 9 nemana nedda kukakadde awo ne kati eri ku 8 mu 9 tevaawo awo nenga we tuli bannange we tusimbidde amakanda tosindika ku nkomerero ya mwezi naddala nga ne rate eri waggulu sindika mu makati awo buli omu ate aba ali mu kukola nga tebasindika nnyo bajja kutema katono that is our secret temugambako abalala bonna okujakoba kadama our secret